declare Omudin. Mochile cha kese ulokutanu wa sabiti enu. Akachiko kebi okulonda kalangile Emmanuel Omudingi. Nga ya mutabani wa mugenzi yali mbaka we Serere Patrick Okabe. Ngo mbaka we chitundu echi omulonde. Oluvanyuma loku wangula bannebe yali avuganya nabo. Omwalino wa eni yali muyenyini Filipo Ucho. Kino kyajja bannakibiina kya NRM mu mbeera era baatandise okweyogerera amafuukuule nga bagamba nti enjawukana mu kibiina kye kyabaviiriddeko okuwangulwa. Nze njagala mbategeeze nti nno empisa kikulu nnyo ku nkola y'obufuzi. Bw'olaba Katikkiro wa Buganda ng'ayogera n'obukkakkamu, ng'ayogerera Ssaabasajja Kabaka Magulu Nnyondo Kyukyu, ayogera n'obukkakkamu y'obukulembeze. Kale no bwe ndaba abantu abamu nga beyinayina nga bavuma bajerega, kye nsobola bakola y'okubasaba kubatereza akakiiko weekali, era nja kuwandikira President tulabe nti nno munda tujja bitereza. Wano abakulembeze n'abakwanaganya ba NRM mu Buganda nga bakulembeddwa mu Franka Serubiri bategeezezza nti entalo n'obutakwatagana ebiri mu kibiina kye kyabawanguzza mu kalulu k'e Serere, era basabye abakulembeze b'oku ntikko okusalira bino amagezi ng'embeera tennasajjuka. Bo bennyininnyini ng'abakulembeze yabadde poor communication okunyooma. Tosobola kungamba nti waliyo Captain Mike Mukula atwala ebbendobendo lya Eastern Region ku Central Executive Committee ate nannyini kitundu omubuuke atoletesa abakunzi w'ekitebe ky'ekibiina Senninde abeggalira mu kitebe. Franka Serubiri wano alabulidde ssentebe wa NRM Yoweri Kaguta Museveni okubeera obulindaliro eri bannakibiina abatuula ku kitebe kya NRM nti kubanga bandibanga balina ebigendererwa ebirala omulina okwagala omutomeza kubanga bamututte Serere okunoonya akalulu ng'ate akulira NRM mu kitundu ekyo Captain Mike Mukula ali ku luuyi lulala ekyasajjudde embeera. President bw'oba okyasobola okusitula ekigere n'ogendera ku bikwata ebivudde ku kitebe kya NRM okyatomera ino ebyakubaddeko Serere ebyo twabikozerwakuba nti naffe twalese candidate gwe tulowooza nti yali substantive atira n'ayitamu. Kitegeeza tukusaba amatugo n'amaaso go gateke ku ground. Amatabi g'ebintu bino bye bakuwa bijja kutomeza ate ogwemu ensa ate nga tukyakwagala. Banela bategeeza nti balina enteekateeka y'okutalaaga eggwanga lyonna okusobola okuzza emitima gy'abawagizi baabwe n'okumanya bye baagala. Tugenda kusimba amakanda kukuzza emitima gy'abantu baffe nga tuyitira mu kubanyonnyola ebituufu. Abantu baffe twagala ekibiina ky'NRM kikomyewo ekitiibwa bawe bammemba ekitiibwa. Okuwa omuwagizi w'NRM ekitiibwa kijja kuzza NRM ku ntikko. Ona akubiriza abakulembeze mu gavumenti ya NRM okukolera abantu okutuukiriza ebyo bye baabasuubiza kubanga bakizudde nti abantu ba wansi bali bubi tebafiibwako ekintu ekyongedde okukendeeza obuwagizi bwabwe. Mu Uganda yonna wabaawo okununula omuntu awagira ekibiina ky'NRM okumanya nti ekibiina bwe kiba kiyina nga kye kiri mu buyinza abawagizi baakyo bateeka okuba n'enjawulo. Shafiki Galiwango, BBS Terefayina, Gambuuze. Abakadde mu disitulikiti y'e Mayuge bawanjagidde gavumenti okubagondeza ku bukwakkulizo bwe yabateerawo okufuna ensimbi ezibaweebwa.